Mukulwana n'olutalo abantu abamu baleeta obulimba ne batwambaza ebigambo ebikyame abantu abamu ne babirowooza ekimu ekya balina obulimba bungi nnyo naye ekimu kye baayogera lwaki nzize olwaleero okwongera okukakasa nti Bishop bwe yayogera wano n'agamba nti abantu tebantegedde bulungi ate bakutte ebigambo byange kubifuula nti nninganga ate omu ku basiyazi ayagala okufuna ssente z'abasiyazi kati ekintu ekyo bananga abantu abamu gye mbasangeyo obasanga nga balina bafuna ebirowoozo ebyo omanyi omuntu afunayo akantu katono nnyo ne bakwogerako ekintu ekikyamu ne balyoka bakitambuza abantu abo bannange nammwe abalaba TV mulina okutwala obubaka clarification Bishop gye yatubuulira kiki kye yali ayogera ne musaba naye akoleebuka vidiyo asobole okukatambuza abantu bamanye nti ate tawagira bisiyaga tetayagala sente zanti kyoyogera ekyo okukola ka vidiyo asobole okukakola era waliwo ne kali kaogamba ke baakola abasiyazi waliwo akatuufu bo baatemamu ekigambo kyabwe ne batajja ino era bw'okawuliriza teyeetaaga kujjayo kukola ka vidiyo kalala naye obuzibu we buli abo bogambo katambuza banyumira nnyo okutambuza ebifu era ne bwanaavayo n'akola akavidiyo kogambye era tekajja kutambula kubanga naye kali akalamu bano mwe bajja era tebakatambuza nze mbadde nsaba ekimu ku kye nayiga ku balabe bange natuulako ku nnyonyi olunaku lumu n'omusiyazi nga yeye kakensa waabwe mu kubatambuliza mu midiya yaabwe nambuuza okukola kikonze njigiriza abavubuka kwekuuma okulwanyisa siriimu na bufumbo ondi ogola kijanze ndika kensa nze mbuulirira abasiyazi engeri gye batambuza information yaabwe tutudde ku nnyonyi nva Washington DC ngenda Atlanta ne twogera naye nangambuuza nti kati gowa midiya magezi kigompa okubuulira mu meseji yange yangamba nti buli kintu kyoyogera kyogere okiddemu okyogere okiddemu okyogere okiddemu okyogere okiddemu okyogere yangamba ekintu to never assume nti abantu bonna bawulidde era bamatidde eyo kati oba omulabe waffe mu bulimba ayogera n'ayogera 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 kati naffe aboogera amazima nabe tinokola ki tetukola ki tetukoowa twogere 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 so ge magezi gembawa wabula Bishop nkweba lwaki nzize yensonga emu eyo emweri era bwe namukubidde essimu nga no Bishop njagala kwongera okukakasa okutereeza ebirowoozo by'abantu kubanga obeerawo ng'abantu bakwogerako ekiwonde ky'obulimba nekibeera nga kikugjako ekitiibwa n'abantu okwekakasa so Bishop abantu abalaba Bishop tutambula naye Bishop tatwala sente z'abasiyazi Bishop naye awaayo omubiri Bishop nange bwe mbeera nga siina mafuta ne mukoonako Bishop yenagenda mu paalamenti nansindikireyo kuki ku mafuta so abantu abo mwenna nze nkyesaliddewo Bishop teyampise wabula nalabye nti no mulwanyi munnange bamuteekako ekintu ekikyamu nga Bishop kintu ekino ino kiclarifying era nja kusaba okulayo ka vidiyo mwabamulaba mukatambuze mwabatulaba amazima gasobola okukola ki okuvaayo n'okutambula